okuyimba ekitambiro kya misa eky'okukuza olunaku lw'ekisomesa ekya St Joseph Busabala kwetabiddwamu abakristu ku mitendera egy'enjawulo omubadde n'abakulembeze b'ekitundu kino kw'ossa ebitundu ebiriraanyeewo. Reverend Father Innocent Augustine Bukenya yakulembeddemu ekitambiro kya misa kino era ng'akitambulizza ku mulamo gw'okubeera n'emwoyo omutukuvu ow'amazima nga bakola emirimu gy'ekereziya n'egyensi okutwaliza awamu. Awo nno mbasabira ffenna tufune mwoyo mutuukirivu mu ekereziya ow'amazima mu maka gaffe mu bukulembeze bwaffe Division Municipality ne Uganda tujja kukula bulungi ffenna wamu. Bano era abakubiriza okweyambisa mwoyo mutukuvu okukulaakulanya ekereziya. Leero nagamba ssabakristu, lwaki tulya nga tetulina chaachi ya mulembe na toyireeti yaki naffe tugenda okufuna ebirungi? Bannabusaabala mbasaba leero twongere okugula emitima gyaffe mwoyo mutuukirivu akole muffe nga tuwuliriza abakulembeze baffe. Leero tugule emitima abantu ako ka pulojekiti tukamale. Abakulembeze ab'enjawulo abeetabye ku mukolo guno ono abakubiriza okugumira ebizibu eby'enjawulo n'ebisoomoozo mu bye bakulembera. Omukulembeze atagumira bizibu na bisoomoozo biva mu abo baakulembera kitegeeza takkiririza mu Katonda mwoyo mutuukirivu. Tuwulira abakulembeze abalizayini nga kuba bamwogeredde. Abakristu kw'ossa abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abeetabye ku mukolo guno basonze ensimbi ez'okukulaakulanya ekisomesa kino ekya St Joseph Busabala kw'ossa n'okukizimbira kabuyonjo ziri ku mutindo era nga nabo baliko bye boogedde. Kiyaga ajja kuwaayo emitwalo ataano. Engalo! Ensenyi yange yatuuse dda ya mitwalo 20. Engalo ez'amaanyi! Era nga nze n'emitwalo 10 okuteeka ettoffaali ku ekereziya. Kale nno okuvala ebiri bya ttooyi nja kumuwa 15. Amina. Ebya kereziya bwe binaatuuka ekala awo munandaba. Abamu ku bakulembeze b'ekisomesa kino ekya St Joseph Busabala nabo baliko bye boogedde ku mukolo guno. Olunaku lutambudde bulungi kubanga omulamwa gw'olunaku luno sonda sente ez'okuzimba etoyireti yaffe ey'omulembe. Nneebaza buli muntu era Mukama abampeere bye musinga okwagala. Omukolo gwaffe gugenze bulungi era n'ettoffaali tulitikkulidde ddala kubanga enteekateeka yali nti olunaku luno ye yennyini yeezimbire. Nga tuzimba kaabuyonjo oba toyireti ey'omulembe gye tuyita modern toyiret ku kisomesa kyaffe kino, naye nga mu kyo twagadde tukuŋŋaanye n'abanywanyi. So kati tukola bino byonna mukadde wange okulaba tutuuka n'omutindo omutuufu gwe tuliko. So kati tujja kukola n'amaanyi okulaba ng'abakristu ng'abakkiriza ate ng'abakulembeza abakkiriza mu Katonda okulaba tukola emirimu gya Katonda, tukole gya Katonda naye akole egyaffe. Ndi musanyufu nnyo olw'okubanga abantu basazeo bakolere Katonda mu kulaakulanya ekifo kya Katonda. Abantu basobodde okuwera ddala ensimbi n'okwagala. Ffe ng'abakulembeze kituwa essuubi nti abantu bano bongedde okumanya Katonda waali, Katonda yabatonda n'okumukolera. Lubega Sadati, Delta TV, Amasokolo.